The Final Channel. Be in the know. Mbele ya tuse kumzei, Mami Moses Nkonge Chibalama. Imaze ebanga nga atugamba ntisibwa tisibwa ntambula mu kkubo nekanga emmotoka nvuga bwesiba bwe zivuga bwe zisiba era n'ebiseera ebimu abadde takyasula mu nju sometime. It is the Final Channel, be in the know. Your slogan empya gye tusindika beera n'okumanya amawulire agaliwo ga mukulu Kibalama avuddeyo n'agamba nti ekibiina kya NUP oba NUP National Unity Platform eyo Bobi Wine yagigula buguzi kyesimanyi oba ekibiina kikirizibwa nti okitunda ekyo kinneewuunyisizza ngezezaako okubuuza ku balooya ku ki simanyi oba ekibiina kitundibwa naye nga kyemmanyi nti omuntu yenna akkirizibwa oyingira ekibiina kyonna eky'ebyobufuzi era n'avuganya ku kifo waawangula n'afuuka pulezidenti waakyo. Ekikulaga nti teri yayinza kuba nanyini kibiina ng'asobola okugamba leero kimpeemu abiri awo kimpeemu asatu. Kavidi akatambula no zana kabateereddeyo dda mujja kalaba ku Final Channel n'akataddeyo nga kakafuluma kalaga omukulu ono nga annyonnyola nti Bobi Wine alina okuba yamukubirayo ko kasente miliyoni dola ttaano. Ekintu Bobi Wine kyavuddeyo n'awakanya mu kiwandiiko kye. Ye agamba yayingira buyingizi kibiina n'atwala obukulembeze bwakyo. Baateekawo memorandum of understanding kuba ekibiina kino kyali briefcase party ng'era kimanyikiddwako abantu abo abakiddukanya nga kampuni nyingi nnyo ziri briefcase company. So mukulu Kibalama mu kavidiyo kano akulaga ng'ali ku akashia w'oba osobola okulaba topography y'ekizimbe emabega ddala mu background kiraga nti eno yali akashia we baakoledde akatambi kano ne weebunja waba yalina ekibiina ng'era ekibiina kikyagamba ye pulezidenti lwaki teyayiseeko bannamawulire ku ofiisi z'ekibiina ekyo. Yandiise bannamawulire ku ofiisi z'ekibiina n'agamba leero press conference misana ekibiina kyange nkyeddiza. Akatambi yakakutte kiro amagamaga akatambi kajjudde editing ensufu nti ayogera bamutematema alabika bamugamba waoyogedde bubi wanooyogedde bubi sina Facebook live. Kiraga nti ekintu kino kyonna kiriko obubuuza bungi. Bobi Wine avuddeyo n'agamba nti eno y'engeri emu ku President Museveni oba NRM gyegezaako okulwanyisa People Power ne NUP. Nange ne neewuunya agamba NUP eri Kampala wano. Omuntu w'abeerera e Kampala n'atandika okuvuga supiidi eno kiraga nti alabika ayingidde wangi nnyo. Kirabika ng'ayingidde wangi nnyo. Nyinza okujjukizaamu Bobi Wine ono engeri gy'alwanyisiddwamu. Mujjukira iPod. iPod baali baleeta etteeka nga liraga nti nno Bobi Wine oba People Power tekkirizibwa kukola mukago na kibiina kyonna nga si political party. Kyokka ng'erinnya lino People Power lyawandiikisibwa dda omukulu Balamu nga NGO nga kitegeeza Bobi Wine tasobola likozesa. Awonna nga bagezaako okusindika Bobi Wine mu traditional political parties ezibaddewo. Kibataamanya kyemmanyi wano Mawuye yali asinze okubala ng'amanyi Bobi Wine agenda yingira mu DP nga we yayingizaayo kamiliyoni. Mujjukira nti baleeta kamiliyoni bamuyingizaayo tukawunta Bobi Wine. Bobi Wine nga yabatebuka dda n'atayingira kibiina mwe banamufugira n'ayingira mu kibiina nga ye mukulembeze. Ekibiina ekyo ne kipiikinga ba MP ab'enjawulo ne bakiyingiramu ne kifuuka ky'amaanyi nnyo ne kigenda National ne kiva obuvi ku People Power eyali eri e Kamwokya n'efuuka National Unity Platform. Ndowooza mulaba Bobi Wine ono obutayingira mu bibiina bino ebibaddewo yagamba ebibiina ebyo ebibaddewo si nti tabitegeera oba tabiwagira but there is too much compromise mu bibiina ebyo nti abakulembeze baabyo balinga abaava ku mulamwa ogw'okukyusa obuyinza kyekitaamuyingiza bibiina ebyo. Bw'otunuulira DP erina enkolagana nnungi nnyo ne NRM era abantu basobola okubeera mu DP ne babalondayo ne bafuuka baminisita so omu si babiri. Bw'otunuulira Federal Alliance ya Betty Kamya yayingira mu NRM. Bw'otunuulira UPC erina ababaka baayo nga bali mu gavumenti bakola. Ndowooza omukyala oyo owaakena kikulaga nti ebibiina bino FDC
Oulire ndalo zayo nazo ziraga yali compromised muko akatono tono. So Bobi Wine teyagala kuyingira political party yonna ologamba nti maybe they might be compromised. It's a maybe but it's a big maybe. So kwe kutandika na yingire chibina chino echali briefcase party nali sikiwulirangako obulamu bwange bonna. Na kitegerera ku Bobi Wine nga chani veyiringa ningamba hey buli joje ekiri okola research nga kimazewe miaka 13 kuvabiri enawe ekiri ekibina kino kuvabiri enawe ekiri naye nga tetukiwulirangako tekisimbanga we MP tekisimbanga wo kansala tekisimbanga wo president wa the LC wanu naye nga cheyita political party wabayo osobola okumuandika wao ku the final channel nupu before Bobi Wine hadi no MP hadi no kansala hadi no LC wanu had nothing. It was underground. Charlie ko underground chebita. Charlie chibina chakutaka. Ye nupu yeyo. Bobi Wine najistula. Nefuna bakansala. Nefuna MP. Nefuna abantu abenja ulo in leadership positions as a democracy. Kati omukuru ono wagamba. Achali president wa chibina. Na agamba nti Bobi Wine tamusanyu sizengi lija kutemwe chibina. Sebo waliyo ya gale chibina chikuata atya. Achikwate ngera chichari underground wa briefcase company. Kubachi yemkusiba. Omukuru ono senga darabade president wa chibina. Yandibade asobolo kuteka press conference. Kuchibina kuchitebe. Na ye chibina otekedati was a briefcase political party. Akoze video ngali waguru kuchizimbe. Uganda enyuma na yegega maulile. Bobi Wine afulumize chuwandiko. Nganyo nyola kubintu bino. Tiyabakulu wano wasa ininge mpapula nga bala ganti omusango kujibweyo. Ate baze bala gate waliwa irabi basa ininga omusango kugende maso babi ise affidavit. Ngena chiteka yao echuandike echo jakweso merako mpola mpola. Nga gompa comment yo kuchicho lowoza ku developing story ene chata ambula wetyo. It is day one. We shall follow it up. Ndoza ituna tukilo kumarako wiki jia. Tujia kubatu mazo kutegera. Bobi Wine nupu ajisigaza, nupu pajituwala. Nupu webajituwala, chie chidako. Omukuru Bobi Wine chilabika omusango kwe yakola kwe kwa galo kwe simba woko kwa presidenti. Gugwali musango munene nyo ya gukola irandoza kwa nagomola okuvuga nyamu democracy. Chinumi omutwe si kuvuga nyamu wa democracy. Chinumi omutwe kugamba anti okirizibwa kwe simba wo. Ati ni wabera we mizizi kominji. Abantu banji bazebe simba wo mu Uganda. Ni inga tetubalaba nyoe baba kuba buziziko bo ndobo weziti nga Bobi Wine za kubwa. Chila gachecho. Abamu babita nisi okubita ambuza. Nti opposition niyo nenda leri wo. Si opposition ni. Bateka wo nteke kwefula opposition ni. So Bobi Wine omusango kwe kakola kwe kuingira opposition ni. Jeva abasinga ku social media jeva ise the true opposition ni. Era chechimu kubya endobo ezozo na. Omusango kwa Bobi Wine. Chemanyi Bobi Wine na amara gamba. Siche simbie uo. Kubwa president mu Uganda. Nupu baiza no kujita. Neko la kabaga ku National Theater. Nimajigama nupu webali kulowoza nyoba na. Nupu mulowozeza. Bobi Wine mbojieko kadio kufuka ja kubwa president. Nupu za tusobala doba wa speaker. Hanai. Hii. Penge penga inechi gambo cha yogera. Simanyo wanange che manjo gira. Wapanyika tevi gambo vya penge penge. Nse si cha abyo gira. Milo woza kwa inawe ya gamba. Rachi. Omusajia. Necho kanchireke. Echo mchisange wa penge penge. Sinaga nkuba mboko. Awala vya katabika na wasinga wa gambo. Omusajio no ya wada yogiranga na ye. Talimu. His normal. Hii. Normal senses. Oba normal life. Ngachikula ganti, he's talking under a lot of pressure. Maybe, maybe not. Ichebo zibwa, aniafuna mchintu chino. Aniafuna mchintu chino. Awangatuze kuleveri ya barometa, angatufude kweno levo ya anikati savula. Kumakati eno levo kwetuwa gerira. Tuso kate tugamba. Oli kulevo chi anikati savula oba barometa. Namboze ya katadeo. Mbulira levo kuoli gwe aliku final chano. Oli ku anikati savula oba barometa. Awenjo kusinzi dokola ka video kanadako.
Hii mgantege de komenti za mwe. Chenka kasa nja kuziso mazo na. Komenti za mwe. Nja kuziso mazo na. Nze nzirene barometa. Nkuwana lisisi yange. Opinion yange. It is my opinion. You could share a bit of it. All of it. Or not a bit of it. Nga yunayo nato jikiri za mwe. So. Ndowoza gegama. Uli lagari uo. Nga kuongera yuko. Walu wakatambika noke nagudeko kamukulu Franka Gashumba. Franka Gashumba ya gambie, government egulewa mabala gakolenga testing ground okukaka soba senyigono mukambata. Agulewa uguzi President Museveni, agulewa kama bala emieze na. Wetu naraba wanogoka, ngatudamu tuteka oloko downi, ngatumanya, amabala gano. Kekapimo kali, hii, abatami vabateka kunyomu solo. Ebintu ebyo bagamba bayongeza omusolo ku sigala ku mwenge kati abatami vundowoza kuba amabale naku zino tugalaba gwokuja ko ngatoli mu Uganda naye buli lwakutano amabala gakolera ddala bulungi nnyo gakola naye kigakola kati emoto kati bazi parkinga mu parking za amabala bazi parkinga nga ku bizimbo omukage ebiddako eno ne baleta bigere atete li kufuluma mu bala bakuba trans night. Nye kati yechitegeza seji gomu kambu alabika. Kadimu gamba ngambi yechi. Ngambi alabika. Seji galabika aliku ma. Nye kankuwa mkulu Franka Gashumba. Kemusoka kutaba anaba masomero kudeku somero. Musoke mutama bara. COVID wabamu alia soka ataba tamivu. Asoka taba tamivu. Chijia tuya ambako. Mkwega hili de Mr. President. Ne Dr. Twine. Bemuso kukuta, temuta masomero, temuta kereziyo oba makanisa, oba mizikiti. Mutama bala, kwe gamba testing ground yebelama bala, batamivu watafoku mani miezi ngeena, ngatute giranti COVID ya kozeishi, tiawedeyo. Yoyo mkulu Franka Gashumba, kwe sima nyindo oza yo. Tutebuti ama bala gatukolele testing ground yodo tudoke tutama kereziya na masomero. Yendo oza yo. Nungi nyo, jensingo kuitagawa na kuda final channel. Nesigalanga kugamba subscribe, inga comment, inga share, inga. Tuweze emetuale 10. Nga tuwe yongeda yo kunsongeno yomukulu Chibalama. Wali wakatambika no, akala gaba na benga bagamba. Abada no nyezebua ebanga ngerali mukutia. Iranga chilo uoze wantino omukulu ona abade mukwate. Kanka kue, benyo nyoleko nabu. Na ye, yes, tadibati wanu tuwali na ye. Nagali ronti de sija kusobola kusula waka nunga mzee katugenda kusula wananga mati a kangende Kampala naye kati chetwazizzaako okumanya nti Moses mukwati twade tulia ku TV nga nabyo biyise abatukubira amasimu kyake kiri eyo mzee yiwa mwe bakutugambe bamukute bakoze biki twade tulia awo ngati bano bali saba sirikali wano mu makagi ila wevali tebatu kiri za kuyingira tuwabu za checha avalese batu goba bugovi so tulimuwela likiri wabu chikecha waguru kumzei wafete tumai chiri wo tuwati de echaro chuna ila tuliwa menu tutuchitegi ila mzei wafe wajari na hingi vizu wevivyo nabivude kuchibina echa nopo kukwela nga yachiku asa chagulanyi wedutalo ndo wazeru liwo. Nyinga tusaba na mauli okutuyamba okutunonyeza muzeyi wa fejali na fejali tuli mukutia kubanga mutuze munnaffe tetumulaba abe kimaze banga nga bamukubira amasimu agatisa nga mukisa era atambulira ku bunkenke nga bamukubira amasimu nga tategeera manya gange bampita kizibu wangu baki bampita kiza Fred bwangu oyo muzeyi wange muzeyi nkonge Kibalama muzeyi wange langa dembeera naye kati wajisi nina kubili nga simu laba kukuliza kukuba kusimu ye nina kubia kusimu ye ni simu teri yiko nina kubia kusimu ya driver we walu wabami ya baji kutebe sate kete nani vampite hini kwa ya lese nina chiza nani ni simu edutari wana isi mtuko zechi kutu wajisi gaza na weo naba wetuna tuina bituwa agala kwa wetuma tuwe mnaviviza tujabamuwa alimumbeda nungu tujabamuwa kwa lechi yakuja kuba tukategeza kaze mukuba kusimuka teziliko kati lero kwe mulugu yatugenzo okukizuula na muzeyi wafe yakwati gone tumaina je yasibidwa tetumanyo ba tutandikira ale tumanyi kwa tugenzo okusemba yokulaba
tugenda kusemba yo kulaba nga bajjo bali saba sirikali badde banna weva abasa kubasigadde kakati kyekimu tebakkiriza ku bantu kulegirako munda wa muzeeyi kwanza nsulu omu nina suzina wa neighbor tebakkiriza muntu yenna yina kabe munnamawulire kukola ki kuyingira mu ki munju eyo era ntuli muwera likirivu muzeeyi waffe tetumanyi kikyaliko oluba lwokuba lwekibiina kyo kyekimu tusiza ku ekyo banamwogera tuyamba mutunoonyerezeeko muzeeyi waffe tutaka kumanya era nziramu okujjukiza nti tulina NGO Kawechipa gye tugenda okubanga tukola nayo project gye bayita Give a Smile Project. Happy Faces Give a Smile Project. Mwe tugenda okuyambira abantu abatalinaako we bali oba abalinamu obuzibuzibu mu mbeera y'ensi eno nga tubawe emmere. Twagala gikola mu biseera bya Christmas awo December okutandika bw'ati nga tubeerako ebintu bye tutandika okubeera nga ddala tulolinga out nga tuyamba ku bantu ab'enjawulo. Nagamba bumpagira nange nja kuzzaayo kuba nabasaba okumpagira bambi ne mumpagira kati wemberako ne kenfunyi nja kazzaayo naera naawe osobola okunyamba nunkwatirako ne tuzzaayo tutunuulira amaka 10 for the start nga tugayamba n'emmere ebintu ebyenjawulo munyambeko tulabenga tusobola okukikola amaka ago nago gayite mu mwaka guno 2020 abadde omukambwe wat nga nago gayinako akamwenyo mwenyo kankweka video kan. Nayenga mwebale kuwagira The Final Channel, mwebale kusubscribinga, abatana ba namu mwongero kusubscribinga. Wanga gwe mkutu guliko ebintu bingi. Ya mutufu zanero mulimu gokora, tusima era tunyumirwa. Ene Saudi tukwagala nnyo. Gwewe ndaye na ka video kongo ya galo kansi ndikirano ku The Final Channel. It is very simple. Genda wali ku Facebook page, The Final Channel, no genda ku About. The Final is spelled D-A-H gambo Final Muluzungu, Channel Muluzungu 256. No genda ku About, no nyonya ki nambe ya Airtel. Oba wa read 0705-8807. Ebi dizijao ku Facebook. Okansi ndikire yu WhatsApp number ya The Final Channel. Okansi ndikira, definitely nja kubanka teka yo. Sigala nkugamba subscribe inga, share inga, comment inga. Osobola okungamba Nero chino naye nga ge kamauli ke tulinawo esaawa eno. It is The Final Channel. I'm Zanero. Slogan yaffe mpya tujiita It is The Final Channel. Be in the know. Kajukire. It is The Final Channel. Be in the know. I'm Zanero. I'm out. The Final Channel.